Katigweja kugatanono. Asigaro oba agende. Alinda kugwe. Amanyokola we batinga limulyo kale. Mugagasa agende abasigare. Banayi. Agende. Kale. Katukomeo. Wamai love you so much. Banange manager mupere BM man. Okuzina se kwangu. Manager mupere bio. Katereka tugende mu battle of the fittest babiri. Yeye. Battle of the fittest babiri. Kugase nono. Kubabiri twagala komo. Mwamusoke muddeko wali. But definitely fine Rosie. Change badetya. Ebadde fine tebadde na buzibu bonna. Ebadde fine. Yeah. Bakuwangude owangude. Nze mpangudde. Owangude. Yes sir. Kwani? Nzamta Freya. Ani? Freya. Freya. Webale kuzina. Kale mwebale. Yasuze mu buliri. Ezo sizimanyi. Sizimanyi. Omenye kuzina biri ebirungi. Neyanziza. Webale gonda kiwato. Onyumisiza obulamu. Nondetera nange ogamba nti quiz. Next time better. Wabamu kasukwizi. Next time better. Yes. Okoye. Baba. Thanks. Kale yo. Salute yo. Yama. Okoli part-time so surprise up tuli wano halo nani? Aya bas. Tuli wano congratulations. Hello. Wagwan. Yo, sokozine. Chili chitya. Aya bas. Aya bas. Wala jindeka. Sokozine. Mpulira bagambe. Emana tubagala nnyo mwena mwebale muwagira Kyagwe. Kyagwe ku ntiko boyi. Eno sirikiti mukono tatane. Boyi kifango oli forest. Okitegeera tali agamba lulu namba 1. Aya bas. Mwebale kunyiga. Munyigemu obwezi bubiri. Aya bas. Omwezi egiddeko tugenda. Tuli wano amabina g'ennyenya. Lewayo amabina. Ebyennyenya. Sokoje. Oli otya? Oli bulungi? Oli sidade? Kyakiriwo? Owulira mpaka z'amazina. Owange sibisobola sibimanyi. Nga ndaba ogonda nga pamba.
Okay, straight up, praise up. Tuli wanene byana bili mu stage. Tuli wanene nze Soba de Sankala de Mikankala de Konkala de man out Dani Sakala are representing Gagano TV. Tuli wano waliwo challenges amazina ku beach TG ensonga efuse ensonga tuli ku beach tuli order regulation tuli live wanene waliwo pakaza amazina atenga buli kibe kigenda kubaawo the regulation. Nze Soba de Sankala de Mikankala on the microphone. Allow me to okubuuza ku bantu. Allow me to follow you. These people are dancing. Order regulation. Era nkusanze. Sokozine. Owulira boss. Sokozi sigala ngozina. Oli atya? Oli agambayo. Katoya kalawe oli ondya. Tuli wano. Tukirire. Alistade? Tali agambayo. Lulu namba 1. Agamba atya? Tali agambayo. Tede. Fangoli to the world the boy. Fangoli. Tebajja nnyo. Bobi Wine is it? Bobi Wine naye gyali fit. Naffe tuli wekiri. Wekiri akano. Okay, straight up, praise up, body man, Jamila dance. Tuli waneno. Bosoko vemuko. Okay, tuli waneno Gagano TV buli kimu waliwo empaka z'amazina. Nze Soba de Sankala oze kutuuzaako tuli Gagano TV. Badman Soba ndi wano omwana ayambadde ebitunge. Byeyambadde babiyita batya? No designer yava Germany. Era kweka ngisoseemu. Egenda kati emeruka kuba waliwo ne demo wuyo naye yakopa naye ebyange biri kirasi. Reggae music. Bava Germany naye twamaliriza tuli Jamaica nabijja ya. Sokozi nemukawo abantu obalage nti oli reggae music. Badman for life. Sure them. Yeah man. Dozo kitegeke music tuzerera okunyumirwa bana ebishi ya mulembe atanafuna kumukisa yandizeko ku GTB kinalabe kiriyo obulamu bwerere bwe buliyo era mugamba wanabaze sente zo zijja kuba ziweddeyo nze nyumidwa. Okay, start the place up with Soba de Sankala de Mikankala de Konkala. The man on the microphone always vibe on the vibe. Okutuusaako waneno paka boy bange wakwana. Olistade ndirwedde nnyo. Nze Muduba Abudu. Ngatozina. Wano tekanankubamu. Olina kyana. Sirafuna. Tonafuna? Bakukyaye. Tekanankyawo. Omukyalo oba tolina? Nina. Kizoze naye? Gyali? Ali waka? Gyali waggulu awo. Yeriramu. Only part time. Reggae music. Always on the top. That's Soba de Sankala. The Mikankala. On the stage, there are people who are dancing. Okay, katika nzubena kukeka stage, kigenda kuba more fire state and road. So stay tuned abali ku Gagano TV. Soba, the Mr. Vibe, the vibrant on the microphone. Always more fire. Tuli ku beach, obudde busibye. Tonzala banyanja. Tombuuza nti eriwa. Naye nga iri steady. Always Soba on the microphone. Jolaba ono ya DJ Boxing. Buli kimu kiri steady. Kijja kuba omuziki gwe ate nga kirimu fire. Badman for life. Mr. DJ oli part time. Ogenda kusonyiwamu kati nikutawanyeemu. Oli ate papa? Bulungi muganda wange. Musebe nnyo. Webale kuba bantu music. Webale kusiima. Omwagizi wa Kyagwe. Official DJ wa Kyagwe. Official DJ wa Kyagwe. Musobola genda na kivubo. Twekalakaasizza. Oli wano. Okwaffe twakulabidde ensonga. Mulese wano. Tujja kulaba sizoni ettakaabo. Wekiri. Bagano okubeera amateeka. Bagano okubeera amateeka g'abawagizi ttiimu bagifuula yaabwe. Ttiimu yaffe bawagizi si ya muntu omu.
members. Alpha special praise up Badman Topper on the microphone. Alright, Mr. Vibe with the DJ. Kanyama, Kanyala. Wanyala na Bibi. ekiriya kirikira. Ekiriya kirikira. Aba. Byonna mbikola. Nendera kugala bakyali bange ku kido. Naze kulwa pulemu wano era yampise nzije muggalemu. Nzigadde pulemu leero. Leero nzigadde pulemu. Nzigadde DJ pulemu leero. Alright, Kakano TV tuli wano eno. Baba stage tuli kukwetanga ndi wano MC. Gwe Msani. MC Wood. Ane? MC Wood. Wood. Yendi mukama wange. Oli MC wa wano oba oli wa Kyagwe? Nze ndi versatile. Versatile. Oli kirungo. Kigenda kitya? Tewali buzibu. Kisanze otya? Tewali buzibu. Kyokka buli kimu kigenda kafunga kano. Kituufu. Yaman. Kafa kalungi buli omu. Njagala okutumirako bakyali bange bonna. Niko Sababa nkutumiddeko nnyo. Malcolm Fashions nkutumiddeko nnyo. Mama Mariam nkutumiddeko nnyo. Tugenda kubuuzako ku bantu katini nnyo kubanga buli kimu kiri otadala legislation. Nina omukyala gwe mbadde nnonya agodanga pamba alamide olumwa nnyo mwana anyirira ono atamanyi apo zisangibwa wano anyirira alinga kitaala bya Kampala. Babale kulabika bulungi. Kale dadi. Oli otya? Ndi bulungi. Gwani? Nze Gattuudu. Obutuufu ozinye ne mpulira ng'ozina. Soba tutyo. Obutuufu omanyi okuzina. Nga tuli bazinyi. Oli wa wano oba oli muwagizi wa Kyagwe? Ndi muwagizi wa Kyagwe. Osakumanya ono muzungu. Gwe wangudde empaka z'endabyo bale. Nze muwanguzi. Babale kuzina. Baamuko kasampaawo. Okiriremuko sokonyige. Owulira otya? Omalawo omazi. Tukirire ku ttaka. Soko okirire ku ttaka tulabe. Maama kyukako era tulabe. Bigonda ate bimala ne bigonda. Bimala ne bigonda ne biwooma. Emani out the Sakala representing omuwanguzi w'empaka tumulabye buli kimu kiri kisedde. I salute you abali ku Kakano. Sesebadde Sakala Konkala. I sign out.